kano kamenya naye eno jampa ya senpai uyo mugambe buli kyoyagala omugamba mwawukane bulungi awaye mutyaba wawonye bulungi mutyaba omulaba alina ne dimples ne mutyaba ogezze webigulire omutunzi wange yabadde ankubira bakutungira ki kiki bali mukutungira ki ayina ekintu kyalina tulyako omukolo nga bwe wakola omanyi kati abantu mujjudde enkwe kasuku mujjudde enkwe bakutungira ki kasuku tosobola tungisa kintu kyonna okujjako gulina okuba mukolo kuba tosobola tungisa ngoye za birthday kiti kiriiyo okujjako nga bakutadde mu bintu bya kombine sisobola bibaamu bakutungira ki suuti si suuti kanzu yaki tomanyi nti weekend eno tulina omukolo gwa waikibenda agenda kumalamu wasa omwana okwanjula kwa weekend eno bambi waikibenda nabalabye ne mukyala we they look yummy gwa weekend eno gwe best man lwaki bakutungira gwe best man togenda nyuma ku waikibenda aba akoze ensobi sinze best man I thought nti bane omukolo gwonna ogusse entambula yo tenyuma ku mukolo eyo entambula yo gy'otambula tenyuma ku mukolo essuuti gy'oyambala teba ya musipi essuuti zo tezituuka mu kiwato empale zidda wansi wa kiwato so onyuma oli wala ng'ate otuuka butuusi ku mukolo n'otuula so olw'obulungi bw'omukolo gwa waikibenda waikibenda bugenda kwambala bino ebigundi mukyala we munyarwanda munyankole mukyala we ava mu gondi mu north ava mu east awo so mugenda kwambala makanzu temugenda kwambala gundi tugenda kwambala makanzu g'ekiganda amasuuti abo bagenda kwambala masoko lindeko katini oli mukuteeka nindamukko katini mukwano ondi bubi togirirago yanguwa mbadde neerabidde nakulabye Sheri Matovu andiko ampaayiriza Sheri Matovu yagambye gwe wali okuma mu lutalo ng'ebigambo baani ababimpa era nga bwe mbagambizizaayo era omulala addamu ki nti kale so nze najja neeyogera ne bagamba